era bukansuubire bigenda kujja ewammwe n'ewammwe ebivayo bijja ewange. Olunaku olwaleero tuli ku Pearl of Africa nga bulijjo bwe tubeera, ekifo ekirungi, oyagala kuwuga ku musana oba oyagala kuwuga kiro, kyonna kyonna ky'oyagala, oyagala kyenkya kyaggulo, oyagala kusula. Olunaku olwaleero ndine DJ Nimrod ate wamu n'omukyalo omulala ali najja kubanga ate atubuzaako. Naye Nimrod, wali osuzeeko mu loogi? Nasulako mu hotel. Enjawulo eriwa? No hotel. Enjawulo eriwa oba tosuze waka? Bintu bingi nnyo ebyawukana ku lodge ne hotel. Lodge bakonkona ku ssaawa 3 oba olina okuba obudde buweddeyo. Hotel tebakonkona. Obanga boss n'obudde bwe buggwayo bakuleka. Mpozi ng'obugambe ku reception munange munze okusenga obudde bwange buweddeyo. Ngaka experience ngaka asulanga mu lodge amanya atya bwe bamukonkona oba. Nali nsuzeeyo, nze buli wamu nali nsuzeeyo nga ndi ku mirimu tuwa biki. Then kati no hotel nawo giraba tawulo weziri, bakuchekingako buli dakiika 5. Lodge tebakukeberako. Omala bayita nobagamba waayi njagalayo kabiya oba kacaayi. So yenjawulo naye nga obuliri bwe bumu. Okay, ne lodge tebaamu bathtub, oluusi amazzi gaba tegookya. Amazzi gakadomola. Sisulangako mu yakadomola. Wasulako mu yakadomola? Nedda mbisoma mawulire. Obijja waye. Mawulire. So byawukana. So omulungi ali oba olina baby shower, olina omukolo gwonna olina birthday, naddala ababebi be bazaala mu mwezi gw'omwenda tekikugjaako, tekiri mu sitaani omwana w'abandi bw'omuleeta mu kifo nga kino n'omuwaamu ak'okunywa oba n'omuwaamu ekyemisana oba ekyeggulo weewaawo ne musula n'okusula ate ki ekigaana. Olwama gwaffe olunaku lwali tugenda kuba nga twogera ku nsonga y'akasente kano k'omuntu azze n'akulabako kalibadde kenkanawa, ani asaanidde ani atasaanidde. Olunaku lwali tweyungiddwako omukyala gwe bayita Allen tubulizeko ku bantu abalabi b'akasukaali. Musize mukyala abalabi b'akasukaali nsanyusa okubeera nga ndi mu maaso gammwe olwaleero. Ng'oyogeza buwombeefu olinga ng'atasulangako mu loogi. Omukyala asigala mukyala. Wali osuzeeko mu loogi? Yasulako mu hotel. Wasulako mu ono kyagambye? Hotel zo tuzisulamu. Omuntu yenna yeetaaga n'avaako ewaka. Nimrod tupulize ku balabi b'akasukaali. Abalabi b'akasukaali abatanakwebaka temuvaako we tuli wano tuzze bakasaawa bwe zinaggwera then tubaleke mwebake. Bagamba amannya gaffe. DJ Nimrod bamanyi. Naye kyenzudde Nimrod otya amazzi. Mazzi ki? Otya amazzi. Mazzi ki? Bwe gali waggwoti. Ate n'obudde ki? Kati obwekiro gatya. Kati wano ndi ku bunkenke nyinza okugwa mu swimming pool ng'ate essaawa zino sizaakuwuga. Ez'okuwuga ziba mmeka? Misana. Okay, n'ekiro osobola okuwuga naye saakwetegekedde essaawa zino so ndi ku bunkenke essaawa yonna ngwayo. Naye amala amazzi sigalinaako buzibu. Galimu enjawulo. Sijja kyongerako. Nimrod olowooza nti kyalibadde kituufu omuntu oba omwagalwawo ng'azze n'akulabako oba olina gw'osanzeeyo mubadde waneeno mu club wansi olina gw'osanzeewo kyalibadde kituufu omuntu ng'azze n'asula ewo oba ng'osuze naye n'omuwaayo akasente oba ka transport ng'agenda ku makya? Bagiyita appreciation fee. Mbadde manye yebeerawo. Appreciation mu Luganda kiki? Okusiima. Mbadde manye okusiima kubaawo then ne ka transport kabaawo. Anti kwe ka transport ako tukayita okusiima. Omuntu bw'obanga either mwabadde out n'obaako n'omuntu gw'olabye n'oyogera naye ne munywamu n'omugamba manyi tugenda osuleko ewange then ku makya n'omusiima ne ka transport. Kalibadde nga kasente beka? Awo kati kisinziira still nenfunayo. Kati nganze personally bwe nali nkyabikola mu biseera biri. Kati okyabikola? Tokyagaba kasiimo. Sikyasuza. Kati wasetolinga?
tukitwale wetu kyoyogedde naye nga biseera biri kisinzira ne biki byensanzeeyo kwoyo omuntu gwe nasuze naye yes bwebanga kuba nkiyita ebyabadde bya bulijjo ebya bulijjo is kyabadde ordinary kyeki ekyo kyogambe nti kyewasanga ewa gundi ne gundi anti kati bw'omusanga out bw'omwesanga out then ne mubaako n'omulama gwe muteesaako ekiro ekyo nomugaa tugende tutabuleka sukaali munnange naye obwangu nga bubeera ebyomubbaala ssebo biba bye temukyatya bulwadde ate okwekuuma weekuli obijjukira ezo essaawa oba olina okwekuuma singa siriiwo singa wendi ale koza kya bugunjufu omuntu omuwa akasiimako nga DJ Nimrod bwakayise era kalibadde kenkanawa okusiima kubeera kusiima I think tekirinaamu tabu omuntu okusalawo okusiima kyaba afunye nga Nimrod bwagambye okusinziira ku levels ordinary uli mu VIP anti kati wulira ekyo waliwo omuwala gw'okwana mu bbaala for example nga naye yeevuga nga nawe oli muyiyo okitegeera n'otya n'okutyakoza omanyi bwe nkusanga mu bbaala simanyi kiki ky'olinaawe ate olusi mwenawe tomanyi kikyeri kanetwale nga an ordinary person okitegeera si DJ Nimrod mwekwanya biki ogenza otuuka ewabwenu nemukkiriza tugende nagamba nze nno napaakinze wali naga nze nno napaakinze wali bwakugamba nze nno napaakinze wali neweepima muto weepima n'ogamba ki kino kyendiko wapaakinze okay kati oba ye yapaakinze nga gwe tewapaakinze nga wajjidde ku waneeno awo n'olyoka ompima n'omanya ekintu kyentwala kirimu kokka ki kasente n'ogenda otuuka nekyeyapaakinze nakyo kisinziira tetujja kwogera bika ayinza okuba yapaakinze ka vitiizi naye webanga vitiizi nagwetwaitoina yadde omupiira gwayo then abakusa vitiizi olwo paakinze ate kati oba ojjidde ku boda ewa kiri awo tugireka netulinnya wano nonomanya omukwano guli ku boda nga munno omukutte bwoti nze nina ebintu byenkoze mubulamu bikeeza bye kati soko nyumiza ogwa boda gwali gutya lava eno mbi nnyo nze mbabuulira tuba tuva nali ne girlfriend wange naye nga tufuluma club ng'empewo nyingi enkuba ndoza yali efuyiddemu so nga empewo nyingi kati naye nina okugjamu t-shirt gye nyambadde nje mwambaze since twali tugenda wakanze nagenderawo naye nga mukutte bwenti byebintu ebimu byetukoledde kati tuveeyo oba tukuze manager kati waliwo okutuuka eweero ng'omwana motoka gyapaakinzeyo ng'eyimiridde yali badde apaakinze motoka kye yeekutiisa nga tuvudde ku motoka obutono ne gwe oba ojjidde ku boda Nimrod omuntu ajjidde newaba ajjidde mu katukutuku amaife abasajja tutya okitegeera waliwo okwana omuwala nga togenderedde gebadde ensobi just obadde weewayo manyi tugezesa nnyo fe abasajja ate unfortunately abamu tusabiriza nnyo bya just kasukaali tusabiriza nnyo bya just ogenda okusanga ng'omuntu gw'osabiriza ka just by mistake akkiriza noga nosooka ogambako kyaliyo ngudde mu bintu ne lwaki by the way olwese nokyogera lwaki osooka n'ogambako munno muba munyumya kyaliyo ffe twenyumiza waliikirizaako omukyala nti nina gwe ŋŋenda ng'olonze shuwa nawe ojjulira nga shuwa omanya otya nti shuwa ngera Nimrod wagambye ng'agezesezza n'agwa mu bintu then nabo bamanyi okujja nabo bamanyi okwenyumiza nfunyeyo ekisajja Allen omusajja ali kubadde akuwa ssente nga mmeka n'ogamba nti ono leero tansaze ng'enjogera ya leero bweri bintu bya ssente bino nga 3 abatamusaze
omuntu akutera mu full tank mu motoka n'obawo n'akasente by bedside. Tugeze musuzenga mu Pearl of Africa muli wano ku hotel yali badde akuwanga ssente meka just nga boyfriend muze kusula akuyise nti tuleyo tusuleko wabweru w'ennyumba yaffe tugendeko ku hotel ne mujja ku Pearl of Africa ekifo nga bw'okiraba obulungi bwakyo yali badde akuwa ssente meka? Atano. Tutandikireko kwata. Pearl of Africa ne wabanga nze muwala n'onsuza wano asha ne millioni tutuyinza kati ate ze n'asasuza hotel. That is your business. Oli muyaaye ate nze nagipangisiza ng'omuwala ng'omuwala kati kaneteeke mu ngato z'abawala oba weetunda basaitunze omukyala aweebwa oba ozze ng'ozze kusuubula oba ozze nga tuli mu omukyala aweebwa we are in a relationship kati olwotuba nga tukwasaganya mbeera lwaki tontegeera nebwa bebi leero siina engeri gye tusuze wano akasente konna tugenda kukasasula wano. Njagala oyawula ebintu ebyo kazannyo ne boyfriend oba girlfriend ne relationship bintu bibiri byanjawulo. Nze waliwo oluusi we ŋŋamba girlfriend ne mugamba omanyi leero tetusula waka tugendeko mu hotel gye tuba tukolaki gye tuba tusula so bwe tuva mu hotel bwe tuba mu hotel nsobola omuwaka transport mutwalo ne wegiba ebiri nadde ewaka. That's my girlfriend. Okitegeera ne kati waliwo omuntu manyi bintu bibiri byanjawulo waliwo okuva mu baalo babona we mubadde nga temwogedde ku ssente okitegeera mugenze just kwesanyusaamu bwesanyusa kati bwe tugenda ewaka nze nsalawo meka ze naakuwa okitegeera so nze personally nja kuzikuwa according to onsanyusizza otya. Awo we nafunidde obuzibu nti ensonga eno tubanga oba abagitutte obubi kubanga bw'oŋŋamba nti nno ogenda kumpa transport okusinziira ku kye wafunye gw'omanyi ki oba nze siina kye nafunye at all. Gwe naawe oba wafunyeemu gw'omanyi ki oba siina kye nafunye. Twagenze ani twavudde wano ng'ani agenda okufunamu osiriseewo awo ye akuwadde okusinziira bw'afunyeemu gwe kye wafunye oba ky'otaafunye gwamu nze nakusabye si gwe wansabye twabadde mubala ne ngamumanyi engeri gye tusanyuseemu tugende ewaka tukoleki si gwe wasuggestinze mpozi nga twabadde mubala no nga waaye nze nsanyuse tugende nkwongere essanyu. Naye lwaki oba okola decision eyo ekiro ng'ate oli mu kibaala nga webakiyita bintu bikyuka ebula essaawa 9 ozimanyi ez'ekiro essaawa 9 ogumanya ogw'ekiro ng'onyweddemu ka whisky oba kabbiya oba ki oba tesobola kudda wa girlfriend. Obudde bwa girlfriend tubwawule. I'm just saying tugeze nti olinayo girlfriend because twagana otunulire n'embeera nti no oli mwesigwa katugambe abadde baba boyfriend baabwe oba ne ba girlfriend baabwe bali trustworthy oba bali honest kati twogera ku bana abalala abatali banimrodi abedda saabakakati kati kyogere bwe tutyo because omuntu nga oli boyfriend nga girlfriend either ali wuwe tolonda makubo kitegeera oba olunokubanga girlfriend w'omwagala still tuloze ku bano ba girlfriend banzija weekend yes bano tuwogeddeko ab'ekimbala tuloze ku ba girlfriend ajja weekend aganze ngenda kulaba ku Nimrod boyfriend wange omanyi takola Saturday ne Sunday so njaga ngende muwoleza engoye mulondera engoye za week bw'abazze Nimrod gwali badde omuwaayo transport nga yenkana ki oyo girlfriend sente zonna osobola ozimuwa embeera yabagimanyi bulungi standard girlfriend taliko standard fee bw'otamuwa still asobola okugenda ewaka girlfriend already, that's already a relationship no anti kati girlfriend wulira girlfriend ne waba tazze waka kuwoza era omuwa
enviri bwe zibanga zononese omuwa ne wabanga takuwadde kasukala yes oba kuwadde oba takuwadde oyo omuwa every now and then omuwa Nimrod waliyo abaami nga bonojjewe nokarondre n'omukolera buli kimu tajja nakugamba kintu kyonna jasanga webbaasa ng'erimu ssente oba nga girlfriend nga yes anti kyenkugambye girlfriend you give her any money any time naye ngezo 20 ntono 20 obwa mwana waani 20 oziwa golonzi banaye emitwalo ebiri si mibi ekigambo zindako akunyumize ekigambo wuliriza si mibi omanyi kyekitegeeza si mibi giri okay because twagenze okuva mu bbaala nga tonamulidde eno tetugenze mu business girlfriend nkugambye anytime osobola omuwa girlfriend taliko standard fee tugambe nti at least newemba siina if you're my girlfriend neoba oli waka oba oli mu town osooka onkube nonga Nimrod mpaye 10 ebyo nga tebiriimu yes ebyo bikwalitalaze no responsibility you are not supposed to pay for it at any time someone will get sick at any time I'll get sick ebyo tobibala give anytime bobo ze waka I am your boyfriend the fact that nkuwa sente anytime nsokuwa 2 5 10 20 any money nedda ebiri jawo joli ebiri joli si girlfriend kati waba oyina mwezizo mba siyina okay oba toyinanga nkuwa kisinzira onsanze ndi happy cause jukira waliwo girlfriend bajje waka nga ndikola weekend yaganye ate ne wajje waka another time noba tokoze emirimu tolongoosezza nenkwate 10 nenzikuwayo girlfriend taliko standard fee standard fee gyenjogerako ebiri egitali mibi tokwatako njagala oyawule sente bwe mba nga tuvudde wano tuli mu kabaala wuliriza wama Allen soko wulirize bwe tuba tuli mu bbaala nze n'emikwano gyange tunyweddemu nendaba akawala nenga kana stories nenkasembeza ne kajja ku mmeeza yaffe kitegeera netunywa nenkagamba manyi tugende waka tweyongere essanyu netugende waka twesanyusiza onyumiddwa nange nyumiddwa oba just bibadde bya just then ku makya nenkuwa emitwalo 2 olagawa ogenda nankulabye oba ogenda ntinda emitwalo 2 zikutuusa n'osigazaako balance oyagala motoka oze ku shoppinga motoka kunze sometimes abaana bano bagenda mu biduula nga bambadde engoye eziri nzenya skimping ankugulira legging tuzigula bulijjo naku ezo ziri sikati nennaku ziri nga nkyali mu bigundi akana bwe mba nensanga bwe kaba kayambadde kasikaati nga keeko ngenda nengula legging oba si kyekyo namu obupale bwange obwali obutinitini ngaasobola okukamba kati awo tovala bakyababba nnyo era bwe nkeera ku makya nga nyambala jampayo nyambala shotyo nga nyambala ne sinikazo nga nfuluza it is okay nga nenkeera nkomawo neera sinika zange zenkuwa sizenjagala ennyo omanyi kyoba nonzemu zosinga okwazi kizibu tozitwala kati nga nkuwa eno ntwala 35 sisobola kalwaki tojimba sisobola ate kati gwe ojimpa ogenda ova mu kinaabiro nze nga nnajambadde ng'oyiseewa ate wandese ombaddemu mu bedroom kati kankuulire ffe abasajja bye nali nkola bwe mba nkulonze mu bbaala n'ensibawo kyensooka okukweka kyetusumuluzo n'osibawa ennyumba nga tuli munda kyensooka okukweka kyetusumuluzo abaana bayaayo genda ozuukuka bwoti nga tv zagenze dda era kyensooka okukweka muriskinga n'omuleeta mu nnyumba n'osiba ekisumuluzo and you don't mind oba nazuukuka nkoze eki ata nankola ki ananzita anafuluma atya anafuluma atya nze ennyumba eyange siina manju wempangisa wempangisa emiryango giri egi waliwo
mesh obusooka then ne main door nsobola n'okukutega ekisumuzo kya main door n'ekikulaga mbu kiri awo naye ekyaka gate tokijjeewa era sirala awo nange otyaki owekengera abantu jjukira gwolonze tomanyi baye waabwe omusanze mu bbaala okitegeera so olina conscious olina kubeera very careful singa Diana abadde wano banne nakola ki nakunsoyeza ebibuuzo Diana muwe emitwalo egyo Diana omwemeka ate kati omanyi kati bino ebintu byawukana kankunyumize sokuddeko nedda kati kiri bwe kiti waliwo omuwala gw'okwana nga kwera olaba kiraasi oguddemu y'amaanyi kati for example Diana katugambe katwogere ku Diana engeri gy'ataliyo tajja na kunyiiga kati bwe mba nonze Diana mu butuufu ebiri sigimuwa simuwa okulemu okuswala simuwa nga baby let's keep in touch because Diana yevuga okitegeera motoka y'amaanyi haliyo ogiteekamu emitwalo ebiri kati kyenkolera Diana ku making sure kazanyo kasukaali nkatabula okitegeera navaayo nga yeye kennyini ayagala kudda abula n'okuntipingana nga baby just kyonkoledde kya Diana yantipinga nedda biseera biri okay sigamba moze nkikola just nkubulire ngate agamba kaera bono byakola babikola kati munange omanyi bw'oba olinamu experience nga causes experience gina y'amaanyi nnyo ogina tofaite tuli mbulayi tebajja kulaba kati Diana olina okukola buli kimu omanyi bw'olonda ekyapa eky'amaanyi nga kiri mu manyago actually mpa obutaano Diana kiba kyapa mu manyago jjukira gwe tovuga yavuga otuulamu kiba kitya mufulumye otuula n'ovimbiramu ate jjukira okitegeera kati Diana alina okumakinga sure buli kimu nkimukola so that because sina sente zakubukongo bulevu temunakola bintu bino nolowooza buli kimu okikoze ozuula muno kyayagala oba okola gwe kyolowooza wano kati okola tour eba tour kyovula mugambe otandikira scratch ku bugere bwennyini omugjamu n'engatto Diana najja ewange mugjamu n'engatto okumulaga mbu nina laavu naye ng'ekibikozesa byonna nkimanyi sigenda muwa mitwalo egyo sinakwerabira kiro kito Nimrod saaga twogeko Nimrod kubanga Nimrod yakyuka Nimrod oli omukadde wali ogenzeko ew'omuwala nga nze gwe balonze mbyewala nnyo ebyo no nga takulonze nga si byakkubo nali ngenzeeyo kati bwogendayo omuwa bagwa yakuwa ate kati ani yeetaga transport yawo ate amasuuka gosuze mugabadde gago masuuka gozesebwa sente meka ziteekewo emeka sabuni wa meka 10 ngula miti njoza botiki namba no just obutaswala Nimrod yogera n'abasajja abaliyo okimanyi bugwa nnonze sikulonze naye gwanjagadde yes nkwagadde naye tusuze waani wange kubanga wabadde waliwo okusinga okuntwala mu buloojo buli kati ogenda kumpa transport si bya transport gwedde wafunyeemu appreciation jukira wasasula rent kati kankubuuze kasukaali nze nakanyumiddwa nzekka oba naawe wasasula rent awo wosula rent mbaddemu olunaku olwo actually oyagala transport wa sente mmeka gwazze wange saagala tekiswaza njagala kuwaayo
Nimrod mukyayoza nnyo empale by the way z'abakazi. abakazi basobola okuwa ssente omukazi waba alina ssente ze nosula ewuwe era the next day onoddayo ojja sanga engoye mu kabaka kulonda kyapa mu mannya go kwe kulonda ngompe 10 nga ngano zikwata nga gwe wansuzizza nga lwaki ngano ngawasuze mu masuuka g'omuntu. yes gwe wampise kati kankubuuze gwe bw'osula ewange amasuuka awo ogenda kulekawo ssente. Nimrod kisinzira tuzimba relationship oba twesuubula. Kwesuubula tekinyuma. Because at the end of it all kwesuubula tekinyuma twesanyusa bwe tuba twesanyusa still tuba mulimu okwesuubula gwoba olina kyoyagala nze mba nina kyenjagala olunno tuvudde mu bbaala fembi twagala gwomanyi kiyinza oba saagala omanyi bintu bibiri let me tell you this tuvudde mu bbaala tetwogedde ku ssente tewali okuggyako ng'omuntu ye alagira ddala kyayagala teriyo mukyala agenda kukugamba nti nze okuvaane n'ogenda ebuziga oba ogenda emunyonyo ogenda kumpa emitwalo 10 naye because sometimes by the bana bali musanga mu bbaala oba mu bifo ebyenjawulo abaze because alowooza waliwo relationship egenda otambula waliwo ekintu ekigenda okugenda mu maaso naye bwe kitagenda mu maaso then n'agamba it's okay kandabe Nimrod bw'anaakola ate bw'omudisappointinga n'otamuwa kintu kyonna it's very bad. Kati kankubulire wabweru eyo wali abasajja ba appreciatinga abawala nga alina kyamukoledde okitegeera then ate waliwo okujja ewange n'ojja n'okola ekikuleese n'ofuluma n'okola ki then abwe busuubuzi Nimrod oba tosuubudde okusuubula kyeki Nimrod okusuubula is tuvudde mu bbaala ne tuteesa sokolindeko abateesa bano bosanga ku ne mu bbaala mu bbaala mwebali abaana tebakyetundira ku street balula mu bbaala munda nakugamba ati n'omukwana najja ne munywa n'omugamba tugende waka namugamba ogenda kumpa meka mu bbaala in the conversation kyagala ogenda mu ggulu anti kati abonze sibatwala kozokoko kuba kusuubula okitegeera sigenze mu bbaala kugula okitegeera naye waliwo ono gwosanga ne mwesanyusa nogaa tugende waka twesanyusa nagamba it's okay baby nga naye ayagadde just that time that's not love of course that is just lust. Not even lust. It is what? Stupidity. Why would you get someone olunaku lumu ekiro kimu tomumanyi tomanyi oba musezi tomanyi oba alina omukazi wako oba talina mukazi kyovola banagamba ensibawo ekisumuzo n'ekikweka because simanyi kikyoli abasezi tebambala ngoye olwo nga kizze afumukira mu nyumba yaye ageze afumuke maama kijire mwani nange nfumuka omuntu omugwemmanyi besijja kwogera ajja kunyiigira byebasanga abantu n'otambula naye yagenda okukeera nga n'akasenya takayina kyovola nkugamba ekisumulizo ebisumulizo anti abatakweka bebakakasanga ne toothbrush bagitutte waliwo abikutega nawe n'otya obijjawo by the way nga weebiryawo nebibawala b'ekampala mukwano abo tebannaba kujja Kampala omuwala w'e Kampala by the time wakwesigira akutwale oba agende naawe aba alina kyagize though sometimes abamu babeera banoonya love abaana alowooza nti kalabe Nimrod maybe amanye abaami bano batukakasa nyiza obeera nagamba omanyi Keeza nenoonya omukyala okubeera naye ate olabika ojja kubeera mukyala wange tugende nagamba sijja nakukwata osobola okwogera ebyo ebigambo mu bbaala Nimrod lwaki omuwaayiriza sometimes oli akuga let me tell this Ali nti omuntu omwagamba nogamanyi nti tugende twebake waka tweyongere okwemanya sijja kukwata nemutatabula kasukaali yes nange nali nkikozeeko Nimrod ngamba oli Nimrod wedda wali oyedeki owedda nno nga yali alina amagezi okono just yasiriwa naye wedda notatabula werabide byatugambye kati
toyagala oyogedde ku mitwalo ebiri saagala onkwatira kati kankubulire abasajja abamu balina amagezi in that ojagana omuwala omuto mukkiriza atabule kasukaali leero akkirize mwebake bulungi nga takutteeko nga ye kyayagala ogaininga obwesigwa building trust simanyi oba nkyogedde bulungi mu Uganda naye after some time of course oba omutrustinze because takutteeko you meet again exchange numbers one point era wajja kubaawo time kutabule kasukaali naye nga sikatabudde kugusooka waliwo abakatabula tukatabula then kati ne wawawala nga muvudde buvi mu bbaala just kutabula kasukaali temwogedde ku bya ssente naye naakuzukka ku makya nga mutendeke naalongoosa ennyumba yonna naalongoosa ennyumba yonna tolina womuyita oyinza okuba tomayina yabanoonya bufumbo anti kati bw'ozuukuka noga omwala just libadde kkubo naye ebintu byakoze bwe butendeke Nimrod bwe butendeke obwo omwala oyo aba mutendeke nga wamujja ku saa 9 ogw'ekiro yes naye ng'alina ku magezi omanyi bintu bibiri twabula bawala ba types ebiri there is one gojja mu bbaala nga strictly kasukaali kitegeera era ku makya soka olize era ku makya bwemumala okutabula kasukaali nojjayo emitwalo gyegyo nga toswala nogimuwa bwoba nga ebintu bye yabitabudde bulungi ng'oyagala akomewo mu part 2 n'omwayo 5 then n'omuyitira bodawo n'amutwala tolina na namba ye tolina kikiwedde then ate newabaawo omuwala nga still ajidde mu condition yemu ya just kutabula kasukaali but because atuuse wa Nimrod naga wayi kanyambeko Nimrod mukole ki mutererezeeko just nga naye abaddeko wa kasukaali era mwakatabudde dda n'alongoosa biki bikiraga kale nze ngenze because ategese nange nsiimye kwebiri nenyongerako meka 15 oyongerako mmeka 15 omutwalo nemuyitiraagayo wange owa boda oba uba ekyo nekibanga okwetunda kwenyini kwetwogerako nti actually okwetunda oyo aba teyeetunze ayeetunze gwe omuvudde mu bbaala nakugamba tugenda tabula kasukaali enjawulo eriwo kwe kuba nti oli yakulamulidde ono teyakulamulidde but by the time wofunira amaanyi agakwana omuwala mu bbaala ng'otamidde obanga naye ali hayi oba hayi muba mutegeera mwembi entegeera we bantu because waliwo n'abatamira ne tubatwalira awo naye nga biseera biri mwabatwaliranga awo but at the end of it all Nimrod kiba kikyamu nze nalirowoozeza nti no bw'oba omuntu mwesanze mu bbaala tomutwala waka mujje nga mu kifo nga kino have you fun then bw'aba agenda lyoyagala ewakaawo then bwe mukeera ku makya since tolina namba ye talina namba yo mukwatira emitwalo nga 5 ogamuteera awo omugambe see you on Monday ameka akoze kyeyakoledde first of all okutrustinga wamusabye nakiri okimanye ne renti wange ali wansi wa 5 kati mwezi gwa nyumba gwobaze mwezi mulamba nga mwezi mulamba musaawe 3 zetumaze mu ewaka oba mu hoteri ngaze kwesigisiza obulamu bwange ate nze wano ku paal ndeetawo girlfriend nemanya girlfriend just byakwesanyusa bla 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 akazanyo kalete mu paal omanyi lwaki weeks eziwedde emabega wabaddewo couple gye bajajinga ennyo
because omukwano gwaweddewo naye nga omanyi sometimes ebitwala abakyala ebitwala abawala si bintu binene nnyo eyinza obba care yinza obba najjeewuwo notampa attention wanookera ku makya noŋŋamba nonsiibuza kahayi neŋŋenda ewa James oba ewa Alex oba ewa natreatinga bulungi ne tumaliza kasukaali ku makya nandeeta breakfast in bed nemaani ngendusawo ka envelope nanga thank you baby see you tomorrow nga mulimu abalina envelope ezo baziina nange sente nzigaba according to kyenfuna oli nga tafaayo meanwhile ayinza n'obba nga talina kye yakoze yes abasajja kati olaba x oli gwe babba omutegedde kati twali mu relationship omusajja ng'amutwala mu some hotel just kunywa kacaayi just kumumanya meeting first meeting n'akwataaga yabigamba x nabimanya wabimanya otya nakwata ati nabimanya just kachai first meeting naye n'abalondola ba x mbatumidde first meeting nabironda nali nina okumanya kiki ekyamututte okitegeera first meeting omusajja akwataaga n'agamuwa just kachai nga bamaze okunywa kachai mwala n'asabbalala second meeting teyampaako nokyeŋŋamba twali tuli mu laavu nga twezimba namwanga 10-20 nga ndi awo era nga 20 nga era ziriko reason emala zinnyonnyola nviiri second meeting omusajja n'akwata emiliyoni egi tanaba nakutabula kasukaali talina nakyayogedde n'akwata miliyoni egi mbu airtime kika kyoyo agenda kubira kika kiramba omwana nagawa mberere nonoza napima mberere nimrod tuli mu kwezi abera serious nawe twamberere nimrod nga tuli mu kwezimba nga waliwo ono next meeting nakwata miliyoni 2 namgazi twali ya mama ujastani agulemu ennyama ngali ku nimrod baita mama yanguza teyangamba bugambi mbu mubaye twenze ngeze yakwata busibula yagenderayo bugendezi so waliwo abaziina nga basobola ozigaba wetugambira nti nimrod oba buli omu yali epimidde anti kyovula nkugambye bwe nsula ne Diana simuwa wadde na 10 because chapa anti wetugamba nti nowe kuba weepimira nimrod gwawadde 2 wali yamulaba mwaka kadde muyigo valuing abaana b'abantu nno nakyo nze gwe omuwadde 3 ng'ategese na nnyo bambi akubinkiriza mwezi gwempe 10 100,000 100,000 10 nga twatabudde kasukaali nange n'ensima entabulayo naye kennyini ng'akugamba tugendeko mu ddiiro tugende wano in one night awe 10 nzikuwa nga waaye kyekyo nenamba nenkusaba kyogamba muva gye mubadde nga n'omuntu olina namba ye agambye nga tamanyi nalinnya lye tusinaba kufuna obeera bw'osula ne muganda wo tubiraba nkeera nolinda ku muganda wo muki nga mama yo oba taata like mweddira omuziro tubiraba nkeera so I think kyalibadde kya bugunjufu n'omusango munoŋŋamba Keza erinnya lye egganda lyeriwa noganze Keza noga ene mama wange yekeza awo ngoma yakiganye nanti kyeŋŋamba kya buvunaanyizibwa mu byogera era ono ajatuuka mu bbaala ngambye ye Tracy nkwatire ku Tracy ewaka ngendo tuuka lunaku nga 2 aŋŋambe nze najjuuko nga nze ejjuuko era mugamba omanyi kyetulidde tukiridde omusajja mukulu tatukkiriza but I think engeri kasukaali gyeri nti ezimba and esomesa I would think newankubadde oli too high omuntu oba akukubye ng'enjogera bweri mugambe hai gwani nti nze manya ki eri omukazi ng'abasajja mawanvu mukko nasuuna mugambe ayinza oganze shira mugamba eri omukyalo nga gwabuuza kyandibadde kyavunaanyizibwa okubuuza ekyo naye tetukibuuza because bw'otajjukira kubuuza ekyo sawa 9 kezo ozimanyi
mwenda ogw'ekiro nze ndi mwana wa munyumba sawa mwenda tetwogera amannya ge batuzaalirako era nkugamba Nimrod nogamba yes oga DJ kuba nze Kibalama kirya Kibalama siryogera mujja tambula nnyo n'ebikoli mu Nimrod Katonda kyatukwatiridde naye nga Nimrod nga tunabagenda kukola ku ssente I would think omuntu yenna ongeri omukyala gyaliwo okuweebwa omukyala yenna yali badde aweebwa ate okuweebwa okutali kwa kutyoboola oba okuweebwa okutali kwa kwejjako yes buli muntu alina obusobozi bwe bw'oba osobola emitwalo 5 gimuwe so sometimes abawala batunuuliza maaso n'ebiri bw'oba ogisobola ya bw'oba ogisobola naye no kisoboka omuntu abaza ayina naye abawala sometimes bamisjudginga natunuulira omuntu amaze nga gambala naye ng'ate omuntu oyo gwatunuulidde ayimiridde nga bwe kiri natula Nimrod agunze ng'ate ngayala nga talinamu yadde 2,000 so manyi abasajja abansinga ssente nga bagaba ebiri ejange kyenkugambye omusajja omugabi aba mugabi yes nze mbamanyi bali mu kulaba ne kati nga balina ssente zinsingako naye nga bagaba ebiri nanti abamu bamanyi okugamba nti nno nja muwanga mmaze otabula kasukaali oyagala muwa before yes osikiriza okutabula before nakkiriza omanyi nti ssente zogaba before kasukaali zisikiriza omuntu otabula kasukaali anti kati ssente zenkuwa before oba kati nga exwo bamuwa obukadde bubiri genda ogulemu ennyama azifa agenda gula nti ennamba kati gwogamba nga ezo sigalewo gwagaba 5,000 anti yagenda era yakulekawo nenfuna omulala agumire 5,000 oli yamuwa lesson kata kyagaba emitwalo 2 kati ogaba meka bakusobola zigabira mwana wange era kale tugenderaawo Nimrod bw'omala naye omwaka nkubiranga owe wakasimu 3 okay biseera biri otandise okwekubaje naye manyi olusi nabawala nabo batulagako mbu oba tebali serious oba bali unserious because nkusanze mu bbaala sikumanyi tomanyi tunywedde nokkiriza tugende waka okitegeera tonamulidde toŋŋambye ate bya ssente biki tumaze okwesanyusa ku makya nawe okedde oŋŋamba ogenda kiwedde kati oba oyagala muwe ssente transport omugamba kebera omuwalet oba kingoga kebera muwalet walet saawa ezo omanyi weeri yakwekeddwa dda terina kumpi eyinza okubeera ena mu kiyungu olaba Nimrod obuzibu tulina nti ofudde nnyo ku ssente naye tofudde ku bulamu obulamu neekuumye ebyo byawedde dda ng'omanyi omuntu bw'oba wasuze ne vampire nze omanyi kyoba siri vampire because naye agenza okusula nange nga probably naye takimanyi kikindi just tugenze vampire teziriyo bya firimu teziriyo biseera biri nga saagisanga nga biseera biri nali w'amaanyi nga saagisanga kati wasala amaanyi nga Nimrod nze kyensaba abaami abali abala bakasukaali tekiba kugula mukyala sometimes abaami bagamba bwe nkuwa ssente mbanga akuguze bwe nkuwa ssente kitegeeza nkusasulidde emirimu gy'okoze nga kyewasoose nakyo tekimatarenga sometimes ne oba omuwala talina kyakoze because abawala abamu actually when they drink babeera smart ojja genda nembuli agambe no senabadde manyi tugenda just kwebaka tetugenda kukola bino ate era nga ne kumakya kusuubira omwe transport so mwiga okubeera ne discipline ate kya mwiga tuba tetuguze tuba
kuba kugula Nimrod. By the time wetuviira mu kasukali ku macha n'ongamba nga waliwo wekyebiri wakisindise na wansi wa pure kitegeeza nti wanguze. Banedda tekuba kugula nga bwe nagambye bagita appreciation fee. Nimrod atakodde kasukali ebiri ogimuwa. Yes. Ogimuwa. Yes. Nga tolina namba ya simu. Kitegeeza kyandisaanidde omuntu n'atagaba kasukali. Kati bw'oba tutabudde kasukali just nga badda studyinga kitegeeza tuyinza okukatabula ki sometime to come ebiri ku mitwalo ebiri bajja kulekawo nnyo ebiri si mibi ekigambo njagala Nimrod kugwa emitwalo ebiri mibi alaba amanye nti si mibi kwegandi na ssente oyina yitwabuzawo naye n'omuntu n'atugamba kati nga gwe emitwalo 5 Nimrod woli kati mitwalo 5 kantunene mukabera ebiri si mibi ekigambo si mibi kigambo kikulu nnyo kitegeeza nsobola okwongerako oba okusalako bakyababba nnyo amasimu because nkuwadde ebiri nkuyitire gayi wange wa booda ogenda nizo musasula ogenda tusuze wa matching tusuze matching ogenda nankulabe bakwentebe road ka jazz okitegeera twide gayi wange wa booda nimugamba waayi mutwale wali ekibiri alinye taxi agende ka jazz ebiri ogenda sigazaako ekinene nnyo mutwalo nabeko osigazeko ne airtime sikuwa sente za kumala bizibu byo because nange ebizibu byange sigwalya wabimaze ataano ku kiki kala asatu katenge jova ku ebiri nazo zikyali nyingi obulayo mulungi program kasukali abali ku Facebook tweyanziza nnyo toyanzege obubaka mbulaba maaso awo ngenda kubanga ate mpisa mu message zammwe mwebali nnyo mwebali ddala tugenda kubanga tukola ku ssente z'abakama ffe temuvaawo tukuma program kasukali ekyagenda mu maaso kasukali omulabi omulungi yakatweyungako twogera ku nsonga ya ssente ssente mekazi wali wadde omwagalwa ngase nasula ewuwo oba azze okulabako abaami balina nabo okuweebwa oba tulina kuba bakyala bokka naye nga tuli butereevu ku Pearl of Africa Hotel oba olina omukolo olina birthday olina okwanjula olina embaga kino kyekifo kyokka e Uganda wosobola okukubira ekifaananyi omuntu n'atategeera nti nowabadde na mu Uganda so jangu olambule Pearl of Africa jangu ofune okakyai ebitanda bya mulembe nnyo ebisiro bya mulembe nnyo oba oyagala kugamisana olina woyinza okuwugira ekiro olina woyinza okugula ate all the time wabeerawo omuntu ayinza okuyambako ku swimming pool so Pearl of Africa is the place to be babeera n'ekikiri oba ne club okuva ku Monday mpaka Monday ate security ebeera very tight naye nga ddala n'abatanzi mukwano tukumisinga nnyo era Nimrod akwepikira agambye gwe tasobola kukuwa kyogere nze mwe Diana mutya Diana nze simutya tomuwa simuwa wadde na 10 awulidde kiddemu kati sente za Diana siziina just nga bwe nkugambye bubono nze kyapa mu linnya lyo nze engeri gye ntya Diana ekyo siswala kyogera ontyako akuba simaine kuti buwogame tomuwadde n'ekikumi si Diana yekka kati omukyala aguza amafuta ge kategore namuyise musanze mu bbaala musanze oba mu kivulo oba wa twesanze awo Nimrod omanyi nti mwekaza kati Diana mwesenemeka ng'obukadde 5 amafuta ge tukyayogerako ge yavuze bukadde 5 yavudde wa mitwalo 5 avudde aluwa jadda abali ku Facebook tweyanziza nnyo tweyanzeege Lydia Shamsa ne group tweyanza nnyo tweyanzeege wali wano agambye Nimrod ng'obusente bwogaba butono nnyo tajja tokyeguya kyo kisi kibi abasinzidde mawanga ag'enjawulo tweyanziza nnyo tweyanzege abali e Dubai abali e UK abali e US abali mawanga ag'enjawulo abali e Kampala nga mutulabira ku Facebook
tweyanza nnyo tweyanze mwena siza kubamenyako abagambye Nimrod ng'oggunze leero ng'oli smart ayayi ate byabuwala banaye njagala bayige omuntu ne bwaba akututte ewuwe just bya just ate tuwaka tomuwa just okitegeera mwaka Wendamanya tenti woko gumpadde we. Nini modi omanyi nammwe tumanyi obbalengeza. Kati kankubulire omanyi munaawo ofunamu mukasukaali togenda kunyumirwa. Sometimes oba ogira kwejjako. Oluusi sinyumirwa. Ky'okwejjako waliwo bwe tulonda just nga bya just naye naye n'anyumirwa. Anti olonze sinyumiddwa. Ogenda kunyamba otya? Gwe tonyumiddwa naye omanyi ebintu Allen kasukaali bakatabulaba obuze ekibuuzo kyono waliwo agambye nti Allen oyo mufumbo tebibakwatako kati tebikwatako naye nga Allen tugenze waka tunyumiddwa fembi nyumiddwa nawe byondaze naawe onyumiddwa ani awamu ne transport abasajja kibakakatako okugaba access kugaba okuba n'omukono ogugaba abaami mweyigiriza okuwa it doesn't mean nti ogenda kukwata kisawo kya ssente naye abakyala we understanding bw'oba onyumiddwa nga kwera onyumiddwa kikugaana okuntiipinga nze ng'omukyala because oli musajja Nimrod gwe oli muki ndi mukyala totiipinga sitiipinga sisobola kutiipinga omutiipinzi wuuno kati gwe sirika naye tekinkakatako kutiipinga nga tegwoyina yes tekikkakata sigambe mu kikkakatako naye tuzanye nange nkulaze waaka katugambe nina sinze waliwo omulala akulaze waaka naawe okoze otya kukyawaka Nimrod waliwo agambye waneeno nti naye maama Nimrod nga weewaana nnyo ndi mubigere bya muntu mulala oke nange ninawoko kozi waliwo gwe nalaga waaka naga Nimrod bate sikusuubiramu kino wakolaki simba wakati bwenkulaga waako w'amaanyi kikugaana gwe okuntiipinga naye omanga nze nakusuuziza ng'olina ku ssente mu ngeri ey'obuntu Nimrod n'obuwangwa bwaffe nga bwe buli omwami talina kuweebwa okuggyako nga bagenda kukuwasa okimanyi waliwo be nali mpaddeko ebiri nagaa nedda I have transport you keep the money teyazigaana ndowooza yalowooza oba musasula okitegeera yakitwaliramu kyekitikyogera ng'akusaasire naga kati Nimrod teyansaasira gwoli mutima gwe teyayagala kutwala ssente zange yasiima siima ali omu yakusaasira ekyebiri nange sikitwala okindekera mu bulungi ate mu smiles agamba gulamu t-shirt omwana don't mind I have money Nimrod tetwala kudda mu biyise weeks ezizise emabega naye okimanyi nti sometimes the relationships zino zimenyeka because of ssente oba okubeera stingy kusanga nerema yakyaye Kenzo lwa ssente tekisoboka Kenzo ayina ssente rema teyatayina ayina but I think tekisobola beera kimu ku ebyo nkyona me I have measured the two Kenzo and Rema era somehow I believe it kitegeeza kiri award kikopo gwe kiti ekiyiika ssente buli ddakiika olina kyewayogedde nti abamu balina ssente naye bakyala Rema okimanyi Rema ayinza okubasinga Kenzo ssente because kale katugambe Kenzo ayimba bweru kati yamufuula ddala abeera bweru bulina kwasiba kuyina gy'abeera katugambe agenze kuyimba ayimba eshonga emu omwezi obamu omutwalo Rema ayimba Friday Saturday Sunday mbaga n'emikolo okitegeera oyo mukyala bw'oba tolina $5 million tava waka
kati akoze 5 Friday 5 olusi Saturday waliwo aba n'embaga 2 oba 3 okitegeera ezo sente mmeka omwezi sometimes sicha sente as per se sekuba je ne sometimes chi accompanyingirako n'obudde time is on the first relationship tulabye nyindi babiri kenza amazayo mwaka weweru nimrodo obera mu bbaala okola buli lunaku ajjanga bana abakyala muyigo tuyiya nammwe bwe ntegeera mbu kenza atuuka ku airport leero lwaki sinza amwekimira ku vidiyo zendabye nga kenza ali ku kisaawe nga yakatuuka sirabangako okay ayinza okuba yali ale naye it is rare to find that Rema yavuze emmotoka n'agamba kutegekera nimrodi nkutegekedde nenkwetegekera n'okwetegekera bintu bibiri yali amwetegekera bagala bakusaawe bajje bakuntuusize bawatu ajja ku kisaawe ne kubi iti Rema yali ku kisaawe kavuyo kaba kangi shia babi ngakimanga babi akimanga bobi ku kisaawe buli bwakoma okuva ebweru abantu tuli banjawulo that is one number 2 era kyekyabawukanyiza kuba banjawulo era noli kyekyamututte tuwanjawulo omanyi tulina obuyiiya abasajja twagala kambubulire bwe mba nkomyewo isitawo ng'oli bwereere jasi ng'ogenza kunkimira kacyayi kajuisi mu fridge itawo ng'oli bwereere olabe budde buliwookola ekiro kyonna yes eddakiika ebbiri zo zendiwo bannanze obudde buno tuli bize keza tuli bize tudda bweru ennyonyi zitubuuba bwenkomawo bwenti kati Rema tasobola kugamba mbu tasobola kukima Kenzo ate Kenzo n'atuula mu motoka endala nga Rema yamukimye ku airport katekeyo kano ka disclaimer sigamba nti no leero oba Kenzo ne Rema gwe mulamwa gwaffe tetugamba mu bino byebyamwawukanyiza tunyumyamu bunyumya tetugamba nti no Kenzo ne Rema oba n'abantu aba breaking the up nti gwe mulamwa gwaffe olunaku olwaleero ne tutunulira ebintu ebimu osanga ebiyinza okwekwasa ku ssente bw'oŋŋamba nti no oli yalina ssente nono yalina ssente tulina honorable waffe omulungi Judith Babirye mukyala tanyigirwa mu ttooke naye alina ssente n'omwami naye alina ssente so tojja kuŋŋamba nti ono baawukanye because of ssente most of the times it's not ssente it's something else it's time oyinza okugamba nti ojajinga oli nti teyawona time naye ng'ate yamuwa obudde naye ng'oli ate alaba nnyo tobanga busy for your man abasajja tobanga busy for your woman omukyala ne bw'anaafuna ku airport ng'ali bwereere still ojja bba olina ali ku pending kitegeeza bwe mmaliriza byenkola nga nzirawo so that means nti temumanyi kye mwagala twetereza banaye tuli Kenzo star Rema star yafunye omusawo wewegondi yes mu Luganda kiki musawo w'abakyala si w'abakyala bitundu byabakyala musawo w'abakyala yakuguka mu nsonga z'abakyala n'abaami ku bitundu bya yes naye kati oyo amutegeera kati kwekyo ekikusanyusa yamutegeera wamanze ndi tiimu Rema Kenzo tamanyiyo obudde muli mu muli mukuba mutwalo gwa dola akukyale yandibadde yeesiima nnyo tukola erinnya worldwide g'ogenze ku musawo wa bitundu bya kyama nze ndi tiimu Rema by the way even me am team Rema but not that we need abalabi bakasukali tulina badvisinga both sides mu mbeera eyo nga gwakyakuba oze ennyonyi abantu ekisooka love bagiwa obudde bw'omanya mbu bbaawo oba mukyalawo ali bize talina budde fix tambula naye ate we have couples that are busy but you see pictures of them together
I'll give you a direct example. Bobby and Babi. Ochegera. You see Bobby are very busy, but there is a video of him sitting with the kids and they are playing. Ochegera. You see Bobby are busy. Nenga mchala we bagenza ku project bali aba. How many times have you seen Kenzo and Rema together? Bibera onayo mchataga akwera bisi. That's not her. Aunt Tovula bayagenze. Teyagenze yafunye better. It is okay. It is good for her. Yes. But she needs to make sure. Very soon. Yes, I'm making sure. The gynecologist to make it official. Kati oyagala gynecologist. Omanye ebitundu byekyama bimeka byalaba olunaku. Tuveeyo. Emirimu egimu nedda. Muvire kurema wange mumuleke mugende munonye. Kati nga nze njagala omusawo bana basaka musaizinga nga mukyala. Bana abakyala basaka musaizinga bakyala. Why not? She sees private parts buli lunaku. Why mulimu gwe? At least you'd rather see a man's chest daily. No, a private part. Oli DJ. Right? Yes. Okolera mu bifo ebisanyukibwamu wabeera abantu abambadde nga bwe baagala okwambala. Era nkoma ku bisambi batulaga bbeere wano bali kugunyu bali tabatya wano ebyo biraba. Naye ogambye weefunako 15 minutes ewaka nete nkukimireka juice but all the bodies nga zonna ziri good display. Bodies are dressed ziba zambadde teziba mannequin. Mani bino olusozi bambula ne baleka ku luguudo. Tetunava ku mulama, but do you know nti n'abakyala bano ebyewaka sometimes bakoowa. Era akoowa Rema akoowa. Bane Rema nga twamuvuddeko. I know budde. My point is nti ajja kuyiyiza Monday to Monday naye nga tovaayo gy'oli. Lwaki siva nakyuse mu nji omuntu wagutambuze mutwe akakodyo kano bwe kagaana ng'oapulayinga akakodyo akalala naye gw'olese ki ku mmeeza akakodyo ki gwe gw'olese? Nze ndi mulonzi wa ssente noonya ssente bajja talekane ssente zammwe tunoonye abatalina ssente nga bekalaavu. Anti kati oba tonjagala bwe mba nga noonya ssente nkomawo waka then kati gwe making a sure ebitundu byange oba kasukaali making a sure okatabula. Nze nange nnoonya oba gweka. Ate ennaku zino kasukaali kangu wonna wooli osobola okukatabulirawo ennaku zino. Relationship kyogamba eri about kutabula kasukaali. Not kutabula kasukaali. Time is very important in a relationship. Okuwa munno obudde kitegeera omunno bw'aba alina eddakiika 5 use those 5 minutes to be with him. Kitegeera or make a timetable manyi my man every weekend ngene kyobola abasajja abafumba abenda bazibu nnyo bakusanga weekend because of ne family zaabwe. Have time for your man, have time for your woman. If nga gwe omusajja gwe atali busy ng'omukyala yali busy, find time for her, create time for her. Oba mwesibeeko one way or the other. You're the wife. We all know you're the wife. Nimrod. But unfortunately, musuza ali bweru ono ali mu mbaga okitegeera wabaddewo ali busy interview bw'aba yagezezaako tugamba nti no omukyala agezezaako because bwewandeka wonsanga for instance bwebondesenga wano ku paala nga wetupangisa wondese wonsanga mwezi ku mwezi bwenzize ekoze eki gwe bwojjojja naki bwenzize nkusanze mu shariya neka juice okandetedde mu sharia tuli waka uyigenda mu okusiima nti bw'oba okomyewo bwetwagekire ku kyesente omukyala muletereyo ekintu muleteyo sente muwa obukadde nga 10 mugambe baby you know kati Rema talina account ATM ya Kenzo adina ne password ne talina ATM so ogenda ku banka najjayo sente but buli kimu yakirina so unfortunately ebyo byaba bali no way na ATM y'omusajja nga tomuwa kasukaali yalaja tabu ya kasukaali Nimrod. But Nimrod my point is it's not about si cha kasukaali Nimrod abakyala babeera taken. My issue is time. You get it. Both these guys are busy with their careers.
okitegeera bonna bali bize banoonya ssente omusajja wabeerereddewo tetulaba ebifaanani nga Kenzo ali ne Rema. Okay, in the time they used to love themselves because batugambye bakawukana like a year ago bakyalira n'abaana nga bali babiri tolaba bifaananyi byabwe nga bakyalidde abaana bitini lwaki muteeka nnyo ennyindo mu bintu by'abantu abo nga tubavuddeko nga ziri eno wansi tezimanyikiddwa naye they are breaking up every now and then. Yes, now because we know these ones they're a living example. Olaba kati mu life we but celebrities are examples to the people abali wansi okitegeera ekintu bwekintuukako kitegeeza n'omuntu wa wansi kikola ki kimutuukako but because bo tebamanyikiddwa kituuse kunze amanyikiddwa kivola kiri viral. Twogedde ku budde twogedde ku Ssente Keza twogedde ku kinaye kusinziira ku bitono twawulira nti omukyala Rema yali yeegomba okukola ku mikolo kukola ku mbaga kwanjula by the way saaga nnyo kapendu gifuule mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaliro but omusajja yenna ng'olina omuntu nga toyagala mwonoonera budde teekawo embeera tolina kyovaako tolina bwogenda kuleeta bwa sitaabo mu kisenge even Kenzo talina magezi Kenzo bwatuuka kyoba bwaba tanaba kulinnya nnyonyi kubira Rema omugambe kati njagala bombi kati tubogereko because already ndi kusaidia Rema bombi me I love both of them naye Kenzo bwaba tanaba kulinnya nnyonyi kubira Rema omugambe baby jangu nkime ku kisaawe ekitegeera oba si kyekyo baby saliyayo storage tuli waka teekamu naawo akantu manyi bino ebintu byababiri bwolabanga muno takukwasaganya gwe mukwasaganya Nimrod buzibu ki obubalemesa okufuula abaana babendi official like amanye kyaliko abakazi twagala nnyo okumanya stand tetuliko nga bw'onojja by the way we bali kubuuza kibuuzo ekyo Allen nga bw'onojja omuwala mu bbaala kikye twatandikiddeko leero najja n'omuwayo emitwalo ebiri enkeera najja n'omuwayo 3 luli n'omulinnyisa kubaga kasukaali kabadde kasufu n'omu emitwalo 10 omwana abandi n'omubeerezaamu ng'ali mu eyo mbeera ya chain etakoma ategeka engoye zo zewagambye kati ate bw'afuna omuntu ali serious gwe ne kikuluma golowooza fe abasajja twagala kugwa mu loose. What do you mean? We also don't want to lose these girls. Now, abankyogere ntya omuntu ne bw'abanga omanyi abasajja tuli very patient ate twagala kuyingira mu bufumbo nga tuli ready. Ebiseera ebisinga about 60 or 70% of abasajja abafumbo right now bayinza okuba babuyingiramu by mistake. Either afunisiza omwana w'abenda olubuto n'amaliza nga gwawasizza oba si kyekyo maama ne taata basalawo nga gwoyo gwolina okukola ki gwokuwasa gwobeera naye okitegeera. Now tulina okuyiga okukula mu mukwano in that ne bwe mba bakunkase kiwedde kati gwe gwe nina okukola ki okwagala. For us it can take us a very long time. Tekiriko budde. But think about me who is not willing to waste time. A man can even marry at 40, but a woman marrying at 40 is not right. So boyagala munno abeera wakongoke. Nedda. Anti kati bw'olaba nga nze sikuwa future yo sigiyina. Ng'agiri okitegedde nkolaga Rema omanya nti kati nno I don't blame Rema. Yagenza okulaba nga tewali waka tewali kati gwe beera nezibi zobeera naki nenze nkoze eki ngenze owomusawo w'ebitundu by'ekyalo. Omukyala ali mu maka ali mu relationship n'omusajja yazaala abaana ne babeera bonna nga bwekitandise alina okuba omwami omubbanga ki because ogambye nti olaba nga tekiwakinga out ofulome kirina kuba kyabbanga kiwulabye ozudde nti no kyandibanga kasukali bagenda kamalamu bumaziyagadde emyaka emyezi nga 8 nze simanyi saaliyo. My patience has no limit because Rema has been patient for more than 5 years okitegeera
naye obudde butuuka oli ayinza okuba nga alinawo just myezi 6 nalaba nga omukwano tegulina gye gulaga n'atambula nange omulala nakuwamu emyaka 5 tekigamba nga tuvudde ku ekyo abakyala abasinga bagumiikiriza ate abakyala tuyiga okwagala nti Nimrod oyinza okuba wanzija mu bbaala ng'ompayo 5 ompayo 2 ompayo 3 naye olumu nenzijeewo nennemerawo neŋŋamba kati wano sijja vaawo ozimpadde zompadde n'osanga nga nziguzeemu ekyeggulo oba nosanga nkugulidde mu stocks ne boxers nga nzozeza nzigodde nozigula so waliwo abakyala ngaabo nogezaako mukuba n'alemerawo obufumbo ne butandika n'abasajja be bakuba empi naye nga talina gyalaga wali ofunyeko sikubanga sikuba okuba it's not nice wali ofunyeko omukyala n'alemera ewaka nze nagenda n'omuviira gwe wasenguka kyatandika sokedeko tebaliko tugenze mu bulango kyatandika kitya just byagaana wamusanga no yajja atya yasetolinga atya omusanga wa then nomuwa transport n'agaana twali tweyagala ebya serious mbozi sandyagadde tetebaliiko twali tweyagala ebya serious ne tuzaala n'abaana babiri naye nekigaana kati nze nekitwalamu ng'ekyobuvunaanyizibwa okugenda kugamba alaba nga tekiwakinga out yafoloma exclusive yafoloma kerere kenzo yalina ofuluma lwakuba kati omukyala agenda walala agenda bamututte so kati alina okutwala ate muyige n'okuvaliwinga ekintu ng'okiina abakyala balina amaanyi nemeteryo abakyala baleeka tebamanyi maanyi ge balina abakyala balina amaanyi in that osobola okugamba omusajja nava as long as omulinamu abaana ekitegekososola kugoba musajja nga tolina ekitegeera osobola okufulumya omusajja mu nnyumba eyiye as long as gwe mukyala wa mu nnyumba ng'abaana bali mu nnyumba nemba nina okufuna omusajja omulala right si mu nnyumba yange anti kati bw'oba ofuna omusajja omulala ogenda naye bw'oba osazeewo okubeeramu eyo ennyumba okulizeemu abaana abange olina right ejingoba munda ate nenfuluma nokuba n'emiggo no that's wrong kikyamu nnyo saalisubidde nti kisootuukawo embeera at least bwe beeganye okukwasaganyizika omwami kyabuvunaanyizibwa gwoveewo nga temunatuuka kwetema mpi kuyomba abaana bano because sometimes abaana bano manyi abasajja abamu bato abamu balina okubeera n'obusajja abamu si basajja yes abamu si basajja so okuba omusajja omutuufu you must make decisions eziri positive okitegeera bw'olaba nga omukwano gwammwe guganye nga waliwo abaana biki gwe abaafuluma start another life look after your family okitegeera but ate butokwata mukyala n'omukuba n'omugava wano n'abaana bo batwale kati abatwalibwa abaana nti kisobokera ddala okubeera nga omukwano guganye naye ngaomukyala yakooye omukyala bwafejjuka tulowooza nnyo okubasimbi always ahead in most cases yes even ng'ogenda nga nsigala nkulabirira olina right egenda mu fida abali kasukaali ng'obusungu bungi buli kunze bansonyiwe banaye bino ebintu byenjogera sibikola bya show ate facts manyi facts zikola zitya ziri hash ziruma naye nga tezentuze Matovu Junior webale okubanga kuli tweyanza nnyo obubaka tubulabye tuddeko emitwalo ebiri bakugambye bw'obanga ddala tosobola muwa olwo n'okola otya lwaki tobivaako ebintu byo bikolenya ntyo gw'olaba ddala naaviikikako waliwo abawala abamu nga kati wini nwaji nga mpaŋŋaŋŋaana ogenda muwa ebiri oba onayita ogenda kati simusobola ofanyawa just ndya wini
Okanyaki. Uli nwaji. Nimrodi omukyala akulaba. Amen. Kankudulire ekintu kimu. Omanyi nze ndi honest. Sagala nnyo bintu byakudda mu makoona. Okitegeera. I'll give you an example. A true example. Abasajja webera bagaana oba bakkiriza. Bw'oba ng'oli mukyala wange n'ogenda otabula kasukaali for example ne SK Mbogga. Nyiiga but nyinza obutanyiiga. Ofuna obujja netonyiiga. Yes. Because mba ndabira ddala kasente kekakoze eki kekakututteyo oba something like that. Okitegeera. Naye obuzibu obubeerawo okunvaako n'otabula kasukaali ne Kyakabaale. Kyakabaale. DJ Roger. Buki. Akati katwogere ku ba BBS Shan. Kweli oba ompisizaamu amaaso. Awo nyiga nnyo okusinga ng'ataddewo 5 bw'obadde ompage. Sikuwa ebiri because mana ebiri mba sikuyisizaamu maaso. Obisizaamu amaaso ate Shani ampadde 5 koze ntya nange saasiraako. Jangu ngambe Shani ampe 5. Awo nkumwambe awo nkuwe 10. Lwaki agasoka ku disprovinga? Ayagala asooke ogende wa Shani. Oli girlfriend oli kazanyo. Byonna kyekimu. Akazanyo. Because at the end of it all kyononye kyekimu. Ulira akazanyo. Nereka wako Shani weere sina ko tabu because tetulina a binding relationship. Okitegeera. Naye bw'oba girlfriend wange n'owa Shani ne bw'aba Shani takwadde wadde na 10 oba ompisizaamu amaaso nnyo. Ate waba mpadde esinga kuzompa. Ate bw'aba waddemisaamu amaaso. Kati kankubulire kati ffe. Bw'aba wadde kenzi. Kankubulire ffe ba celebrities. Tunyiiga nnyo kubanga if you're my girlfriend owaddeko celebrity munnange. At least waako kintu gwe sitamanyi. Okitegeera waako kintu gwe sitamanyi. Funayo omusawo samwe. Nene nedduuka wano. Owaddeko ow'edduuka munnange ng'ate tuli mu competition. Awo kitutabula nnyo. Kyobula twagenze wa musawo. Oba ndi gundi hardware. Mukyala wange awaddeko hardware gundi. Aliba terikola. But Nimrod, kyalibadde kya buvunaanyizibwa nga tuvudde ku byokuwa and all that because by the time wonogolera omuntu okuva mu kifo ekisanyukibwamu n'omutwale wantu oba olina kyoyagala kyalibadde kya buvunaanyizibwa omwana w'abandi n'omubusiibuza transport ne bw'aba nga akusula ku neighborhood muye emitwalo 10 bw'oba ng'oziina bw'oba toziina kankubuuze ati bwe nkuvuga ne nkutwala ennankulabe ne sitakuwa wadde na 10 ate kati nga lwaki tompa anti tumaze okutabula kasukaali nkuvuze lwaki onvuga mbadde gentleman omanyi kati mwagala nnyo ebintu bya gentleman si bwe kiri mbadde wavunaanyizibwa tumaze okukatabula kutadde emmotoka tugenda nga tunyumya oba nekyo ne tupakingako ne ka restaurant nenkugulira n'emmere akatogo oba ku kyenkya oba chips oba biki nenkuga byakabi nenkuvuga nenkudroping enankulabye ewuwo nenkuga kale baby tujja kuddamu lwaki tozimpa neneegulira ebiri ate ebiri kimala ogenda kukozesa mmeka ate airtime nakubiddeko wankubiddeko toyina enamba yange ogijjeewo enamba yange ate bwe mba ngikuwadde lwaki oba onkubira because nawe byewasanze ewange birungi so kyayagala oyagala kukuuma omukwano teekamu kati salawo esatu jange ogitwala oba nkuvuge tupakinge ku restaurant then nkudroping enankulabye ewuwo gaye baby tujja kuddamu otwala kiriwa zerekayo
ompa sente zoleke tunakola lijebishi okyawa embalaga gikuwa because ojasigazaako balance. but still emitwalo ebiri ssente ate ssente ennungi naye entono simbi naye entono si nnungi ate si ntono simbi ebiri si mibi. Nimrod wenkubuliza nti bw'aba girlfriend gwagambye nti no listen bw'aba girlfriend ngazze ewaka ye oba ogenda musiibuza mmeka kubanga bano abasuubuzi girlfriend muwanga Ssente anytime ne bweba talina kyankoledde muwanga lwasuzeeyo bwazisangawo muwa zonna zayagala because she's my girlfriend simubalira okitegeera kasukali tutabula anytime wezibaddewo nemuwa wezitabaddeewo aba akimanyi okitegeera anytime ansaba ezemmere bwalwala mulabirira bwagamba nikosinike yetaano njimuwanga tetutabudde nakasukaali togattika nakasukaali na bintu birala muntu byomuwa nti lulinga bwe walwala nakuwa ssente nga olisengawo bwe yalwala nakola kino ebyo olina obbikwa. Nimrod, if I'm your girlfriend kikakatako okulabirira ewaffe tugeze maama alwadde be concerned kwatayo emitwalo girlfriend ngaabamu embalabirira tulina gye twatuuse. It's a relationship, Nimrod. Bannange mutambulidde ku sipiidi y'amaanyi yabadde saba mukendeezeko mulinnyeko ku breaks. If I'm your girlfriend nga tulina kye tuvuga okutuukako ndaga nti ofaayo laga nti nno ne maama wange ne bwali baalwadde onoobeerawo relationship omanyi omukwano guyina steps okitegeera waliwo friendship then girlfriend then notandika okumanya abeewammwe and things like that okitegeera now waliwo wentuuka nga tokyali girlfriend nga tutandise okuzimbira ddala ekintu kyaffe okitegeera now ebyewammwe mbitandika obiyingira mpolampola because njagala tutuuka kukyala naye ngaebbanga lino badde ojja obeera naye. Yes, nze mbeeranga naye. Now bwe mbanga ntunula omanyi ba girlfriend ba bintu bibiri waliwo girlfriend gwobeera naye naye ngaokukyala tolabayo nenga girlfriend yes nga naye waali omanyi relationships some people bali mu relationships to get to a better relationship. Wow. Ekyo kimanyi ng'oli girlfriend wange naye nga si ggwe gwe ndaba mu future naye nga tweyagala yo my girlfriend then ate waliwo omulala nga girlfriend wange nga future gye tutunuulidde bintu biri byanjawulo. Why would you waste someone's time? Banaye ekintu ekyo mukyagala nnyo abawala mwefuge nze becoming a younger. You don't become younger but you choose. You have a choice. Now let me give you another direct example of the ex that I was talking about. Probably namalo kizuula nga nze nali by the way if I may call it ayina bye yali ayagala nga gwe totunudde ngate ndajja kuba nali ntunuddeyo naye nga bya maaso yes as slow bya maaso. Now she got somebody who brought what she wanted but that's why yali first okukola ki okutambula nze just nali kubo kwesigamirako n'omuntu wanakwata n'akulugamba tusale kubo nemala okusala naddayo nawe noddeyo. It is only you men who think or feel nkikambereko noono wano ninja kukyala wabakeza inze being with you is very clear nti tugenda wa. People be in relationships okubaako ne gye batuuka ekyo kisoboka era kisobola okubeerawo naye Nimrod omukyala wasayo n'akuzaalamu omwana asooka n'akuzaalamu omwana owokubiri aba tazze kusula okujjako oyo ali different but I'm talking about girlfriend boyfriend because muva mweyo ensonga ya girlfriend boyfriend ng'omuntu omuzaddemu omwana bw'omuzaalamu kati aba afuuse mukyalawo so kitegeeza buli gwozaddemu aba mukyalawo ogenda kuba n'abaana ne bwe tubanga twayawukana asigala mukyala waawe mulinako right the fact that alina abaana bange
right yokoma ku baana erina weekoma yes erina weekoma but I have some rights on her. Yes, because mama w'abaana naye si nti nno ojja mugamba mutabule ka sukaali ani ex mama w'abaana kati ex alina abaana olowooza ayinza okugendayo nanyima akigezeeko bikwatagana n'abaana kati wulira tugeza bugeza ex alina abaana bange naye tanaba kufuna musajja mulala kitegeeza nze akyali buvunaanyizibwa bwe obubwe n'abaana obubwe n'abaana bw'anaafuna omusajja awo ndekera okuba obuvunaanyizibwa bwe kati nga ntunuulira abaana omusajja omulala agenda kukola ki kumulabirira alabirira mukyala naye talabirira baana yes kati ondabirira nga tuli ex ondabirira kati I'll give you a direct example of Kenzo and Rema no let's talk about it shogereko kati kambuuze kati nga gayina doctor ng'atandika okusasula fiizi z'amaalo ageza azisasule kati gw'obusungu obwobwo ageza azisasule alabe bwe tutabuka kayamba nina kya Kenzo talina ssente omwana asobola n'omujja mu mineso namuteeka mu ssomero akigeze tontabula shia musawo aba asazeewo musawo by the way oli musajja abatono ennyo by the musajja w'omuti kuddeko si mugugu but obuvunaanyizibwa obwo ndowooza Nimrod kyogamba banaye dokita yeerijja ng'akyusa amaalo essomero nga nze musozandibwa bayinza nomutwala US n'asomere kati kiki omanyi omusajja n'abaana be bonna abaganda obuganda oba obusonzeemu buganda yonna ayagala Rema amukyusa engoye amukolera ennyimba amala amuveeko ate kati bw'abanga muwala wange omusajja akwagala nayagala n'abaana bo nebyo byonna banaye temunkyawa era mukwano gwange agenda kulaba eno porogulamu ne Kenzo agenda kulaba ne musawo ajja kugiraba musawo ne bwano kati nze musawo si kyali wange Rema kyali wange Kenzo kyali wange omayinza okubeera ne mukwano gwo naye nga si mukwano gwange okitegeera probably maaso eyo nyinza okumanya musawo naye nga olitwalayo mukyala wo njamutwala awalala olituuka mu ddwaliro nga yaliwo watuukidde okujjanjaba Rema n'anoba olwatnagabyeko nti etopiki y'olunaku olwali teyagendayo mu ddwaliro okumujjanja olooza beesangawo gwolishuwa nti no yagenda mu yeesangawo mu bivulu somewhere Rema yagendayo yagendayo mujjanjaba ebigambo bye muwulidde ku programu eno si bigambo bya kasuka akayimba ka touch my body olooza kavaawo obimanyi nino nga siri muyembe nga tokwogerako touch my body kasooka fuluma kati oyagala nkunyumiza story kati Rema nga agenda bw'omusawo okumujjanjaba okitegeera ng'omusawo ajjanjaba atayambala gloves nga badokita bwe babeera Rema namugamba ajjako gloves akayimba ka touch my body ne kafuluma kayimba ka touch my body kamala ofuluma n'alaba nga touch my body atabada agikutteko bulungi siri muyembe ne lufuluma n'awooninga nze saaliyo era n'afulumyayo siri muyembe nga wooningi
omwami nalooza ayimba buyimbi bino byakuyimba naye ate babawoninga nnyo ne mulowooza nti basaaga Nimrod nga tugezaako okuwunzika programu y'olunaku olwaleero zo gwe olina ky'obadde oyagala oyisaawo Nimrod kiyiseewo kyatuuse dda Nimrod abasajja ensobi nnyingi ze bakola n'abakyala naye nga twogera ku nsonga ya transport oba token oba akantu ako ke wali wadde omwagalwawo oba omuntu oyo zonze saaliikiriza nnyo baami kulonda makubo nga bwe kiri kibi nnyo because tomanyi gwotutte zo bakikola abaami abakikola bambi babere bavunaanyizibwa bw'oba olina omukyala ewaka sigalako oyo because at the end of it all ebintu byebimu kyogenda osanga ewa Allen kyogenda osanga ewange kyojja osanga ewa Dana tho enkola y'ebintu eyinza okwawukanamu naye nga gye kikomekerera ekintu kyekimu so ndooza twebereremu ng'enjogera bwe nange njagala kuwa abasajja amagezi bw'oba omanyi oli musajja mufumu kati nganze tumira ku mukyalawo gyali bw'oba omanyi oli musajja wavunaanyizibwa ng'olonze bambi lisigale nga kubo tolonda ate n'oyagala okusigaliza ddala efuuke paakingi okitegeera kati amakubo oba ogagobye oba oba okyagala kukkiriza gabeerewo man waliwo amakubo g'olonda ne likufuukira ekkubo nefuuka paakingi kati mubiviireko ddala ebyokulonda okuvaako kizibu olaba kati ffe abasajja tetwagala kwenda omusajja oyo atuleetera obuzibu bwowulira nga akukema ng'ogenda eka kanga wayombye muli ku lusirika omuntu oyo talina buzibu naye obuzibu bubeera ku mutwengo omuntu osigwa gusituka Allen tumira ku mwami okuba ku mukwano gwe yasekedde nawe kiki tumira ku mukwano gwe katulinda atumire tumira ku mukwano gwe bino ebintu obyeta byange gyonna egindaba n'abaana bange ne baganda bange abadde ku Facebook abadde bakwagala okukomanya bagambe nti temutugoberera banaye temutugoberera bandekemu just mutunoonye ku Facebook mutwagale Instagram Twitter kwetuli ne Kasukaali tubeerangako once in a while mpeera akalowoozo eri abavubuka ku nsonga yo y'akasente ako ate n'ey'okulonda amakubo okulonda amakubo si kirungi so bw'oba osazeewo n'okikola beera wavunaanyizibwa muno oba omulonze ebiri si mibi lindako kyasigninga out bw'oba olufune munno oko olusi tugenda ne tulonda ebyapa kalinga bwe naasula ne Diana kiba kyapa mu manyago teweerijja kuwa Diana emitwalo egyo because tajja gikwata tegimugyamu okitegeera ne Jasmine ne Nwagi tosobola ne waliwo abamu nga n'ogumu ekitundu osobola ogumu ate n'afuluma nga ali happy yes munno bawe ssente accordingly nenyambala bapimapima munno noga 10 yes oba 8 kitegeera but kulonda amakubo si kirungi kisooka kya byonna ate bw'oba olonze weekuume ebisumuluzo by'omulyango bijjeewo ne wallet gikweke wallet ne bwogiteekaawo kasita ebisumuluzo bw'okebera wallet nosanga tebiriimu era ye kennyini gy'ababiina yabaziina ebisumuluzo by'ennyumba bikweke then omuntu bw'akeera okugenda okumakya mu kasente akalaga mbu buli musajja oyo lwavunaanyizibwa besides that omukyala waliwo abakyala bambi mwebale nnyo kubanga olusi muba makubo naye nemugenda nemukola ebintu ebyakabi n'otwala akaana ewaka okalonze ne kalongoosa ecupa ne kalongoosa ennyumba ne kaala obuliri oyo lyekkuba eryo ovaamu n'ebirowoozo biri oba liva lisigale kitegeera bintu bwe bityo olwanya entalo sikyalwana kyekirungi tumira omukyala kale gyali talina buzibu
tuli mu lusirika mutumire mutuuke wakanga olusirika luvuddewo naawe kizibu oba mu lusirika oyinza omutumira tukyali mu lusirika kaka oba mu lusirika tusaana kukola bwoti ate ha nemwembanyi kati olaba wano mmaze emyezi egyo aliko tetwala eri tuwakana nga tokolaki naye sisobola saba paka nga kyeyakola bimaze kwetonda awo netuddamu twenyizanyizaawo nini olaba wano banaye ndi bubi naye sijja amala kwetonda kyeyakola sijja kwenda kansigazeewo enjala yange singa gundi ezo zaali zoogera yange yogera bagikolera China naye nga waliwo n'emirimu egitaagalikika gynecologist baba muzibu gynecologist programu y'olwero bwetyo bebadde betukoze nabo betuzze nabo ku Pearl of Africa mwebali nnyo mwebali ddala Alex Mark mwebali nnyo ne betwalise ku station mwebali nnyo mwebali ddala abadde ku Facebook tweyanza nnyo tweyanzege obubaka bonna tubulabye abadde mawanga ag'enjawulo tweyanziza nnyo tweyanzege Diana Nimrod akwepikira waliwo abayomba ati simwepikira just ngambye bugambi bwe kiri mutanda nampa sijja Diana unfortunately sijja kuwa wadde na 10 because ze nandibadde nkwasi zisobola naye nga nja kumakinga sure nawe osanyuka nnyo okulaba ng'ontiipinga tugenda kuba nga tusikawo Mukama Katonda wangaza amaaso moji musota musule bulungi bwe neni mu